Wiki emwe emabega ebibaluwa bino byasulibwa mu maka agamu ku kyalo Mabuye mu disitulikiti y'Empigi n'obubaka obutiisatiisa. Okusinziira ku bubaka buno, abasuuliddwa ebibaluwa bino balina okussa ssente ku ssimu ezaateereddwako mu bbanga ttono ddala. Nga tewannayita bbanga ate ku lunaku lwa Sande ebibaluwa bye bimu bino byasuuliddwa mu maka gano, kyokka ekyenjawulo abaamuno basabiddwa okussa obukadde 3 ku ssimu mu nnaku 3 zokka, oba si kyo bakuttibwa. Jane Nakanja Kolubega atubuulidde nti ssaawa zaalinga 7 ez'ekiro okulaba ebibaluwa bino ku geeti. Omwami ng'ayingira ku geeti wali mu nsonga yasanga envelope yewandiiseeko ebigambo mu capital letters binene nnyo. Nakanja kagamba nti ebbaluwa yali ewandiikiddwako kungulu ebigambo ebitiisatiisa era okugibikkula nga munda basaba ssente obukadde 5 era singa balemererwa okuziwaayo baakukolwako nga bwe bazze bakola ku balala. Namba n'emabega nga mulimu bingi nnyo ffe akanywa musaayi tubatta kaweesa twatta kirumira twatta Haji Kigundu Sheikh Kamoga bwetwogera tutuukiriza. Ne mu maka amalala omu ku bantu muno ataagadde kulaga bwenyi bwe atubuulidde nti abantu bano bamukubidde n'essimu nga bamulaalika nti ssente baali bazaagala mu bbanga ttono ddala. Tusomye ekibaluwa ekyo ebbaasa naye ng'eriko egamba nti batuwadde ennaku 3 nga baagala obukadde 3. Baba baagala obukadde 3 nga amannya gaabwe nga bo beeyita abatemi b'ebijambiya. Era bano abatannategeerekeka ono baamulabula nti baali tebalina kukuba ssimu zino yadde okulopa ku poliisi oba si kyo bakuttibwa. Ne wayita ennaku 3 ne bansindikira message ku ssimu yange ne baŋŋamba wefudde omugezi naye Kaweesi Irumira Abiriga ndowooza obamanyi kati abo sitayiro gyetugenda okugiramu. Rashid Kamoga ow'ebyokwerinda e Mabuye agamba amaka agawerako gazze gafuna ebiwandiiko bino kyokka ekibeewuunyisa balondamu maka g'abalinamu ku ssente bokka. Abavubuka oba abantu bakulu oba bakadde butayagala kukola kyekivuddeko ekyo okukangatiisa batandike okwegamba bagezaako okwagala ndozofuna ssente oba mu lukujjukujju. Onalaza obweraliikirivu sako n'obunkenke bwe baliko kubanga ebiwandiiko birimu n'amannya g'abo abattibwa nga biraga nti singa abantu bano tebawaayo ssente ze baabasabye nabo bakuttibwa. Nga tuli bennyamivu nnyo olw'ensonga nti e Masaka gye baabyogera baamala ne batuukiriza ne batemaatema abantu. So n'olw'ensonga eyo tusaba ebitongole ebikuumaddembe byonna nti bitudduukirire eno mu kitundu kyaffe eky'e Mabuye bajje batuyambeko okukola okunoonyereza kwabwe. Abakulembeze era beeraliikirivu olw'ebintu nga bino ate okujja mu kitundu kyabwe mu kiseera ky'ebyobufuzi. Okunoonya bululu bagenda muki bwe tuyingira mu bino ebintu by'amajambiya waliwo ekijjawo n'olaba nga ebintu birabika nga tebigatta bulungi. So katujja tukyabikwasiza security naffe ng'abakulembeze tugenda kulaba nti tukola obwaffe. Ye Asadi Mwanje amyuka RDC Mpigi atubuulidde nti ensonga yabatuukako dda era bali mu kaweefube waakulaba nga bafeffetta abali emabega waakyo. Abantu bano basi tugenda bakwata ekyo kyo nkisuubiza nti tetutudde tujja kubakwata ate era mujja kubamanya mujja kubalaba tujja kuba paradinga tujja balaga eggwanga n'ensi yonna tetukuume butebenkevu mu ggwanga lyaffe. Bino bituukiddewo ng'e Masaka byaviirako okusibwa kw'ababaka ba paalamenti okwali Mohamed Segirinya Kati Omugenzi ne Alan Sewanyana.